Olwalere jere gwanga li UPDF libaziza Katonda ngomukolo gusembayo mu kufundikira ebijaguzo bya taleisita ebyomwaka guno. Omukolo gwetabiddwako President Museveni, amyuka Speaker of Parliament Jacob Oulanyah, bannamagye ab'enjawulo, bakazi ba bannamagye, abaana n'abantu ba bulijjo. Jacob Oulanyah ng'ayogerako eri abantu abadde ku mukolo guno, ategeezezza nti UPDF bawaayo bingi eri eggwanga era nga nabo beetaaga bafune kingi. They put their lives on the line and they are willing to die to secure and give us peace. We and our children, we can't treat them the same when they have issues. And it's only fair that we give a lot to them to make them do the best they can to keep this country safe like they have done for years. Abogezi ab'enjawulo okuwadde n'omusumba Robert Kayanja bagamba nti Uganda evudde walanga etawanyizibwa obutabanguko era nga ky'ekiseera baleme kuddamu kukkiriza muntu yenna kutabangula ddembe mu Uganda. There are tendencies in this country currently that is beginning to threaten the very foundation of peace in this country. I hear some people calling for chaos. We have seen enough chaos. UPDF esimiddwa olw'emirimu gy'ekoze wano mu Uganda n'okwetoloola East Africa, abamu balowooza nti erina okusigala ng'eyolesa omutindo. But we must understand that somebody shed the blood for us to be here today. We are the most peaceful country in the region. The better guidance should be to use our youthful time to preserve and add on the gains of yesterday and today and connect them to the future. President Museveni nga guno gwe mulundi gw'ogusoose okwegatta ku kwebaza kwa UPDF ategeezezza nti bulijjo tamanyi nti mu UPDF mulimu abantu abatya Katonda. I didn't know that there was a considerable number of God-fearing people in the army. I thought the army was dominated by Wakafiri because I had never come to this function. Jumakiria, NTV Kusawem.